Yes, okay, Alslaje Films. A Stranger House production. A Chaditan Kwegenda Basso Atinete. A Rahim Musa film. And Tan Kwegenda Basso Panapola. My sister is a witch. Anandi. Ngabuli Joyuni Sachani ya kulebeda bazanye. And Tan Kwa film Alslaje Musa. A Chaditan Kwa. Chirabo Maria Munate. Kusikudini kwa bali sema kula Edward Nyanzi Tawa Gracious. Echani ntandi kwa Anita Kamikazi. Ntandi kwa filmu igenda maso nena liyange Farida. Wanabali mwene tandika Kawesa Samuel. Echali kunyanjura tugenda maso nalubega Liliani. Ngani ekskudeni kwa le Abeine Lincoln Netusabe Everest. Echali kunyanjura tutandika mtandisi tugenda maso. Songa naliyange Farida yakoze ku locations manager. Echali kunyanjura tugenda maso atenete. Tubatu kutusa komitani Paluwood Movies Gabriel Alslaje Musa. Yeya urugero runuri nyini. Ura filmu ya fetandika tugende maso. Kane no mukasera kanunga tandika. Waroba nafe bali musakala tutandikide musakala sakala jetuli. Tubalengera ngabolekera mu nnimiro Kawesa Samuel Propsy. Ngawo manyo budde bw'okumakya banaffe abayinukira okulima. Nadalango okasiba musakala bubanga oli wa musakala. Should you take this one? Bashman edit yakute ebifaananyi. I think this one. You sure? Kale ne bannaffe okujja ekyamazima okulima si y'ensonga bazze kungula. Tutwale kiriwa simekyo. Ekyalitandikwa Unisachan original names gwe tulengera. Can you extend it? Wesembere lisi kusimula omuyini kasitamiriza kasitamire enkulugu. Sister. Naye baba. I can. Muwago oyo naye nga wabuli lunaku. Lwaki tututedde gundi eno ettooka eryo sirikole. You're talking about Kaninga mugamba lunaku kirwotegera lwe mbanjogera naalwe. Ettooka ette liringa empumumpu. Naawe. Kale no sister we yatunula yamanyina lera mutowe amagezi yagaleka wa muleba. Mwana Mungu. Ekyali kunyanjula nate okuva mu Emis production nga bulijjo Bashman edit visual effects. Kale no gendo kweregereza soko olindeko. Why? People. Niye abantu bekyalo kino banjagaza. Cockroaches feeder. Kibalawaza nti bajja kulundira mu nebiyenje byabwe. They have coming. Useless cockroaches. Agasiya uno. Batadde mu nebiku. Balundira. Jangu wano. You see this useless. Nagamba olengera ebyo gasiya oyo. Biggest of ebiyenje ebyo cockroaches. Biggest of them. Nyagala ofunemu ennene gye tunaabatwalako n'ebaluma. Funayo ennene egi. Ogireete. Togobeeyo. Gobeeyo. Ne wobanga olina waya ezitakola obaako nekyosobola okukola obulungi afazaali kimu ekyali ntandikwa nanyweza njirina basi oginywezeza tugende maaso MK nga bulijjo Paluwood Movies nga bulijjo TV Uganda Kibanda Express kwoli. Now go and sell this chicken. Remember, we cannot have it for soup at home, right? Naga enkoko eno genda ogitunde butunzi. Kyolina okumanya njagalamu majja. Sure you sell it well. Singa Money. Enkoko tugitwale wakaja tubuza gye tugijje. Naye sente tujja zifunamu omugaso. Little money. Go and togeza n'oleeta obusente bwo obutaweera leeta kye bayita sente ezaddala. Kale yangu kamba tunde mwenu tebajja kuddamu kulundira mu nnimiro yange. Ekyatandika butandisi sinema eno tugenda maaso munange ng'agenda maaso munange gwe baatumye okutwala okutunda enkoko wuuno. Gwe baatumye okutwala okutunda enkoko wuuno ng'asalinkiriza ng'atwala nkoko. Olwo n'ono yabadde mu nnimiro amaze osima emiwogo addaka. Enkoko bagibbye
musungu wavu nnyo kulw'okuba mu bali balundira mu nnimiro ye kati kabeesasuza embu. Tetumanyi oba ekikolwa ekyo kyakwesasuza oba ekikolwa kya bubbi. Katugenda okweregereza gye baleka Anandi Gasiya. Omanyi abantu b'okukyalo baba n'empalana. Gwe gw'ebiguza gwe gwakula obulungi gwe guyina figa gwe guyina entumbwe gunsinga n'obweru stupid. Omuntu okuwalana siwabaawo ntandikwa ya kintu kyonna atandika nga asaaga. Ekyatandika butandisi firimu egenda maaso. Munnange omuwala ono nga yeeyongerayo. Kale nno ne kirayikani emizeege tegiri mu kulayikani ya babubbi nkoko wabula ne kukyala abantu abasinga tabaagalira ddala. Kati ono enkoko amaze gisaako price tag. Enkoko agitaddeko price tag. Ekyatandika butandisi Anandi nga buli gyaminze okuweereza mwe mukama eziraze Paludu Movies Kebanda Express. Buy something which I... Kaka tugenda okuddako eno owa engula ntya bye simanyi waliwo agula ebiberenge. It's good. Era kandabe oba zaleero zajjo. Gavumenti yagaana okulya ezajjo. Ye mwana mulenzi ono Elslaje Musa original names. Eka. Kale kyava ayita. Bring the box please. Hurry up. Yayita mutowe. Put it on the table. So lete bakuli bayiwemu. Kumbe sister akomyewo. Naye omanyi omuntu okubanga kagamba atunula ng'okwetamwa. No sir. Naye amunayendeese baba. Yeah. Okay, you put for me 200. Kadi namugamba era amuza. 100. Give me half of it. Why is it? Njagala mpezi kuguza za 200. Okay. Ono najja. Only giving you 200. No sir, for 500 sir. If you... Ono yamuganza onankuwa 200. When I was busy in the Mbadde ni mu nnimiro ndeeta mmere muli eno. lunch, you were here busy buying this corona pop Oli busy ogula emberengeza corona. Silly. Tontawaanya. before I slap you. Gweva wano nga sinnakuba. And you. Ono omuwala si mutankuufu kyokka mu kkubo gy'ayita naye n'ewaka mu baaluufu. Bannaye madamu ndi mukola. For the fact that Temuddamu kulya mberengeza corona munoonya twesa ulwadde wano. Kumala kagulaagula ebino emusanze kumbe taata ajja. Ng'omuzadde agenda okuwulira waliwo embeera ekutte ejjembe mu. Gwe kyana gwe. Ndeka taata. Tezikwalako ensonga zino. Ova ku mwana omwana addamu bwano kitaawe. Anandi. Naye gwe mwana gwa Anandi. Gwe fuluma. Bambi mbadde nkyatunda naawe. open. Ngambye kenzibula amaaso ng'okyaliwo nja kukube baggwe n'eberenga enziyiwe. Nandi. Kati Anandi yakola efujjo mu misinde yatomera taata. Yes. Ate abakadde abo batomera. Olaba yeguya abatwala emagombe. Kati bagenda musitulanga embirizi ye. Kwata mpola olubirizi lw'ekaaso ojja kunjiwa ebiwoowoolo tonjiwa ebiwoowoolo. Mutabani we yamukwatako n'amugyawo. Omuwala amutomedde omwana oli ayina effujjo. Kale ne kirayikani Anandi effujjo lye. Lengera loosi gy'aleetedde omutunzi w'ebiberenge. Ekyatandika butandisi nate nga tugenda maaso. Kale we tuvaako eyo tuddeko maka agamu. Muli musajja mukulu atudde wano. Kale nno yakula myaka. Naye ng'endabika alinga akyali ow'ennywanto. Waliwo atunda enkoko. Enkoko. Come here. Yes, boss. Iza hanuya iza tulebe. How much do you sell it? Hati nogitunda zingayi. Buy them to transport. Enkoko eno. Are you seriously stupid? Ebintu by'okola akasoli by'okola bitegeera gwe. I'm selling the chicken. Enkoko gitunda meko. Njitunda 5 za transport. Ngasi. Okay. Kujja mutaka asasule. Sente zangu bana zitadde. Oba kumuguzi akuguza. Darling, Mukwano. what's going on? Kiki ekigenda maaso? You want to buy a chicken? A chicken? Yeah. Oh, you want egg chicken? Kati ngamba mbadde ndi mukulayikani. How much is Ngula enkoko ya meka. 40,000 plus. Enkoko ye 3.5 za transport. Let me see how heavy. Lekampulira obuzito. Darling. Mukwano. Okay. Naba nange. Yeah. Okay. N'esooka olindeko. Enkoko ebadde erabika omukyusa. Mukwano. Sooka olindeko. Enkoko gye tugula. Eno si empanga ekookolimira wano.
I'm going to pay now. ngenda gisasula Recognize this. nanti enkoko gy'osasula omanyi nnyiniyo First word. enkoko yawana What have I done? omubbi yalese aguze bannanyiniyo Get this. kati giwunye So you gimewunyaka you're trying to labo be my own cock? It's my fault. onguza otya enkoko eyange So kasiya ojula kino Ow! I can't. Oh my God. banna abantu nga tebakyalina nsonyi This weekend omukyala taba kujja omwami abadde ajja yasasule you bring it to me to buy it. sewa n'oleeta nze nnyiniyo ngigule muli bazibu nnyo My own cock. omwami kwe kuyoola ye n'enkoko baagala okwenkana obuwanvu efirimu ekyatandika butandisi My Sister is a Witch yefirimu gyetandika Land. kale nno oluvannyuma tugenda okudda eno nkaine bannaye omwana ono ng'afuuse ekyonziira omwana eddalu limulinga eddalu taata bamutomedde akabirizi tekanneegolola kakyali mu ango ya ndala Juice. dadi mbadde nkuleetedde ku katunda Papa, it is fresh juice. mbadde naakakakamula taata Yes, but I don't need it. Papa, taata I know you're angry at muneemanyi oli munyivu gye ndi me. I swear I didn't mean to. wabula saagendedde kutomera wagenderedde kolasi Why Anandi? wabadde oludde okulira ku miranga gya kitaawo ko gwe kukola ekyo You it's like a man. Why? ne lwaki weeyisa nga basajja I didn't mean to hurt you. muneyi taata No. He's not going to fight again, Papa. siriddamu kulwanyisa taata Promise. osuubiza ndayira Miss Papa, I promise. Anani will never fight again. naye taata nani taliddamu kulwana I'm not going to do it again. siriddamu kutomera taata siriddamu kola byafujjo wowe maama akubye ku mugongo simanyi oba ekiwato kyange naye nzize naye baaba missioni azifeirodi My bad, sister. omugongo bankubye banse busimama nfudde nze bamusindise ku mission kutunda nkoko agikuziza bannyiniyo bakubye oli ntwalaayo ya tata dindako Papa, hold it. taata sooka olindekaawo No one dare touch his. teryakwata ku muganda wange nga bwe mwagala bwe nti ono naavaawo nga siina kye mukoze mu baganda basinga kwagala oyo Papa, I wakava okuŋŋamba tojja kulwana hold it. kanwaneyo gumu gukka guno kye bakoze muganda kanwaneyo at least one last fight kenkomewo ponna taata yakanda kuwoza mwana wange togenda kola fujjo ng'omwana yeeyongeddeyo tuba tulyawo nnyinimu yayagala kwekweka mu sepiki agenda okwetegereza amazzi At me. yatandika Where? obanga okubanga nannyinimu You. wegiwunya ewaka aleeta mukyala How dare you touch? oyinza otyokwata ku muganda wange ogamba ono omubbi After trying to send. yabadde agezaako ssebe okunguzeeko keyange yennyini Talk to me. After beating my brother. oyinza otya okuleka ndi ogenda maaso nokukwata yatandikirawo ekyamulese kati kumbe eno waaliyo omuto wono agenda okulira ekiri eri embooko efuuse embooko bana kano kaali katini naye nako baaba kasabuzi kayoola nandi mpaka ku ttaka kayoola nandi mpaka ku ttaka munnange Hey, madam. oluvannyuma Are you selling there? nga tudde ewaka naye nga ku luli tekyamuyisa bulungi kati aba alina byatereeza ewaka wano waliwo yali ayitawo ye mukyalo oli ow'ebibeere nga bamukozesa loosi ku luli Yes, madam. kaakano yadda menvu I'm fine, madam. oli otya gyendi amumanyi 500. ayogera nokkaaba ayagala bambi All of it. gameka 2. ntunda 2 ga 5 ntunda 2 maama yimirira kensooka endyeko limu ndabo babyotunda biri siriyasi kandabo babi Me another one. mpeddana
biringa ebiri serious. Mpaliri mpe savoir. Tompali envu nga si sava. Bas. Efirimu egenda maaso. What are you looking? Chichingo otunula bulala. Munnange. Your money. Sente. You say I'm still eating. Tolaba nti nkyalya. Sorry. Tewali nsonywa munnange. Wesiruwaza. Ndi mukuli osaba sente. Bas. Madam, some money. Kati akasente. Nedda. Today is for eating. Tomorrow you come back for your money. Naleero lubadde lwakulya sente za nkya. You're rubbish with you. Please. Bambi. Mine. Mbadde n'okudda nsuubula ekiwago ekirala ovanga ku bizinesi ya kiwago kyali envulimu. Where did you fall from? As in, you don't even listen to what I'm telling Towulira bigambo byenjogedde. It's for eating. Ngambye leero lwakulya So get- enkya kusasula komawo enkya. Do not please me. I beg you. Bambi nkwegayiridde. I have. Ponna. Anandi has suffered in this. Anandi abonyebonye. I told you in a clear language you understand. Nkubuulidde mu lulimi lw'otegeera bulungi. You're crying for me. Kati oli wano weekaabya. Give me my money. Basente zange nze. I have suffered. I give you your money. Kale situka nkwe sente zo. If Wait. you know what is good for you, Bwe wamanya ekirungi gy'oli. tomorrow. Wandibadde okyusizza dde ngongogongo n'ova wano. Don't you understand the language? Totegeera lulimi lwenjogera. I'm going to report you. Ngenda kuwawaabira. If you like, go and call your entire clan. Genda oyite ekika kyonna. Your elders, call your father. Kubira bataata basinga obe ne bakojja n'ab'emikwano nabako n'ab'enganjani. You can go and call the aircraft to come and... Nonsense woman. If I see you here again today. Idiot. Ye mugamba oba oyita b'eya force bayite. Back tomorrow for your money. Kugambye okomewo enkya ofune ssente oli wano weerekanya akerekanya. Understand when you tell them something. Omuntu agamba oba otegeera lulimi ki? Kakazi katu. Ovanga omuntu ow'effujja atamanyi kulekani asaasira. Oba mwavu oba muki ye ng'akubonyaabonyanga bw'asanze. Kuba ye munanga alina empisa z'envundu. Aana oluvannyuma tuddako erudda musajja mukulu atambula ayitawo. Ye mwami Mmeeme. Kawungeezi ako. You no longer respect elder people. Owaayi simu ky'abantu bakulu kitiibwa. It's your own. Kwini buzibu ki w'olina? Problem, meme. Buzibu ki obukuliko Mmeeme? Tomanyi ti ni mukulu fukamira ombuuzi. Suffer. Katonda watu. Me. Mbonyeebo. Down before. Inze nfukamirire ggwe. Meme. Gwe kennyini otunula ng'okufukamira. Carry yourself. Go your... Weekwate kwatodde gy'odda. Tontankuula. I said collect your guns and kneel down. Ngambye naye kuŋŋaanya engumbagumba z'ofukamira ombuuzi. Don't forget I'm holding another bone in my... Teweerabira nti nina eggumba eddala mu ngalo nja kukuba olutwe olwo. Owulidde? Go, you will see. Kale genda ojja kulaba. Bw'oba toyina mpisa nga zaakugwamu. And see you in my... Toyina ky'ogenda kundaga. Ono Anandi si mwangu. Gasiya ne yayongerayo. Ku kyalo kuno yeemanyi mukambwe kyakula sajja kitaawe yakanda mugawaayi ne mwana gwe nga weefudde ekirala. Kakati munnange taata okuva lwe baamutomera takyava wansi. Baamutomera omugongo baagwabya takyavawo wansi. Nani abaali wano yeebase kale agalaamiriza ali mu lugalaamirizo nga muwala we. Kale kyebase abantu. Papa. Taata anye What is it? kiki ate? Money for food. Nze nya sente gula mmere. I said... Ngambye mpa sente ngule emmere. Have money. Sina sente mwana wange. When will you have money? Nigwe diruba ne sente. Previous day you didn't have money. Jotowadde na sente nerulite walina sente nerulite walina sente gwezo za ddi. Tubuulire olunaku lwe zinaabawo lwe mba nzija. Break my waist. Nigwe wennyini gwe wamenya ekiwato bwe wantomera nkole ntya. Me, I didn't... Kati we natomera ekiwato amagulu gafa n'emikono. I don't have. Sirinaamu ku sente. No problem. Kale siwali buzibu. Papa, you will... Kenoonye neeyiiye naye ggwe emmere bwejja tojja gikwatako. Your house when I'm cooking my... Genda tonteeka togenda. Taata naye mukoowu mu ngeri emu oba endala.
okuzaala omwana n'otakwasaamu kye kino kye tuliko. Efirimu egenda maaso. Kale no munange oluvannyuma tugenda okuddako eno. Musajja mukulu ali mu mwanya anoga. Ye Bone. Kwagamba yalinga aliwe wakakwa akalanya ne taata we. Ne muto we. Mwannyina omuto. Kakana abali ku bubwanya anoga. Ngenda okwetegereza erudda ne wajja afuuka kyana kiwala kye tulengera. Kirina ebibbo ku mutwe. Bana kyo kiva mu nnimiro. Kati ono olwalengera. Owaaye mama baby. Wanji? Obadde oddawa? You are coming from Ovaawa? Mbadde nvaka. where you go? Kati oddawa? Market. Mbadde ngendako mu katale maama antumye ntwale bino. Something to her friend. Angambye mbitwalire mukwano gwe. 10 minutes. Kati kyogamba ogenda ku papa otyoleka naawe. Ate ogende mu katale. Oba budde bukyali mu katale wasaana tusoose kola ki? Owulidde kuba kati naawe onyiridde leka kwetika bwotyo nga ndi wano sooka oveeyo. Firimu egenda mu maaso. Bino eby'omu katale biba byadda. So Something. jankulage. Iza hano ya chichi. Yangu nawe baby. Chintu che. Baby Mary. Banange. You properly. Olina engeri gy'onyiridde n'osuka naawe. Olina engeri gy'osusse mukwano n'oyitawo olimba. Yes, I've been actually Eri. I'm doing coffee. Mbadde ndi mu byamwanyi bino naye kati wenkulabye ate nejja nfuna ekirowoozo nga kirimu tabaminuka, mulimu okusiga n'okusiguukulula, omuli okuwanduukulula n'okuwanduukulula jangu kuba kati saidi eno ojje nkulage basajja baakole omudde eno nga muyingiza akaki akasaka emwanyi size ezikwata emisana n'olowooza buzibye kadi wagenda okuyita akabanga bavayo beerondako ssere. Mama ajja kumanya kebere enkoona ng'omanya engwala zaakutta akati. Tugenda maaso bannange. Ebintu by'ekyalo tebiriiko guest house mu kimwanyi wekigwera. Munnange For the work, baby. Okay. ng'amwebaza munnange olutabaalo olwo ng'alumukulisaayo oba ndabire nga ye yalabanga n'ebyemwanyi ndowooza alina kunnyukira wano wedda wa mwana agenda bayi baba amwagala bitya kale noye ng'akwata mwanyize alabike nga ddaka. Kaakati munange oluvannyuma nga tujja tukwate kubo tutake ew'omwami meme ali mu kuyomba kati amugandi muwalawo mutumbavu oyo aliwa kati nga mugamba yegwe si muwalawo atambula butambuzi n'abalenzi ekyo kyasobola tayagala kukola. I will, but don't say that. Netoyogera bwotyo. Saagala ogambe nti omwana simanyi biki gwe naawe omuzaalo kengende ndabo nange ngenda genda munoni. Meme. Omukazi saagala mulangira bwenzi ate nga mulawe kyakola. Bali mu kulima tekirabika kati atambula ddeyo amunone aba agenda kumbe kyazadda kiri wano kitudde oli eno weesitamiza nyini genda eri mangu ofuna ekyokukola. Nze mbadde siwulira olungi era mbadde tambula genda ere ate nja kikuba tekyagala kulima ate nkumbi eba yakumaki taata wakyo kale meme yakula bulungi. And I'll always be. Oba nkulagira nga toyagala olowooza sinze kitaawo tonenyumirizaamu nemanya nze nno ba kitaawo kirabe
kati omwana ono kuntunula ya kitaawe yeebuuza amannya agamuzaala gye gava nga kitaawe atunula atyo ebyembi bisekerwa kale no munnange obudde nga butambula tulengera ebitali birungi wakati wa famire zombi tugenda maaso n'ekifaananyi nanno oluvannyuma akawungeezi ako tuba tulika Nandi my daughter. tulengera taata agamba munaye Nandi mwana wange My food. nze nga sifunye ku kyakulya Papa, taata as you can see, nga bwolaba only 2 plates here. emmere tulinayo sowaani 2 No food for you. gwe tewali mmereyo kabeere muwalawo I'm hungry. munange enjala ennuma Still, ne mutwa we enjala emuluma what did you say? wenakusaba sente z'emmere wagambye oti So you didn't give me money. tewampadde sente za mmere kati osuubira otya okubeera ku bali My daughter. abaleese sente be balya ono ye mutwe bambi baba nkolezaayo ekikonde kyakawunga I'm hungry. I need something, please. So if you're hungry, how is that my business? Since when have I become your official cook? sebo yabagamba emba muli bayalolonza binkwatirako wa Busy. dirwe nafuuka omufumbi wammwe Me, the person who serve you food. sebo nze ngende noonye sente ze munaalya n'okubafumbira nkole ekyo Trouble where there is no bwe mbanga sebo nze nafumbye emmere eba yange gisabe kitaawo man cook for you. ayagala nnyo muganda wo ono balwakuba ye mudomo aliwo atalina waya bulungi kaakano ne tuba tuli awo mutaka ngajja ate mwe nga simulya Who are you? Why, Papa? taata munnange yatumye emmere yagiguze yagifumbye Anandi, Hanandi is this true? kino kituufu You see, Papa is there sitting at Hey. my back table. But why can't Papa have food? lwaki taata talina mmere Who said he can? Papa can. ani agambye tasobola kuba na mmere Just let Papa give me. asobola okuba n'emmere nga ye yagiguze Sick. Remember you broke his back. okimanyi gwe amenya omugongo gwe okimanyi bulungi mulwadde Bonnie, were you not the one chasing me? si ye gwe wali ongoba The one who was singa tewangoba nandimutomedde running for my life and then singa tewangoba nandimutomedde yandimenyesa omugongo not do anything. Eh. Don't look for tontawaanya my trouble. saagala ontawaanye togeza kunoonya emitaana gyange He's hungry. I said there's mugaye mu emmere enjala emuluma huh? anandi You heard me. taata enjala emuluma emuwe You want to kill my father in oyagala kutta taata wange kumusanjala yatunula Stupid dog. What are you doing? gwe kukikuba empi emmere nagi I'll kick you. You want buno omwana sebo tazanya bring that food? gwe naawe girete leeta mangu emmere Bring that food. Go away. genda eri gasiya agibajjeeko byamaanyi Abuse me again, and you see, ddamu omanyiiro ojja kulaba amataata he's full. You gwe negendereza be careful. taata teyakitegeera teyakitegeera taata lyako nenno ssebo n'okujja ku bali gye baliddemu n'ebuzibu bwakulya Nothing. yamukwata amugye wano Take your big matama away. Let's go inside. kwe kukwata ku taata amugye wano I'm not sure whether you're coming from this plan. lutalo lwennyini oluli ewaka wano ekizibu kivaawa kwa Nandi siwali kuteesa yakolanga bw'alabye talina gwayita mukwano gwe okuggyako muganda we ono omudomadoma kakati munange enkeera tugenda okudda erudda Mr. Meme ali wano azannya mweso Yeah. Hey, bro. I told you. Too much, brother. oli wakabi baaba Don't compare with me with others. ye Nyanzi Tebo Gracious ne Kaweesa Samuel original names I'm too. kati abali wano sebo okukyalo Opika! gwopika Opika! amannya ge mutuuma abaana wanji muzoi storage And you're moving. Talk. nkuyita otambula Zaiwa. oyo kyali oyo nomwana oyo It's the gospel. apise Ha. tali mukalumamu wabula agugaayamu
Mwana sinza atekedwa n'okujjayo goti mu. Mwana Ayikantima. kati yamugamba agenda gye embuzi ku ttale kono ni Gasiya. Tugende na. Naye bakyakutuma ng'abaana abato. Get the goats home. Muzeyi naawe anemeramu nnyo muzeyi. Ne muzeyi mwana obeera ondabisa. No tugende. Abadde apise takisiini eri ku pembeni. Katogenda. Ninya mutano we. Omanyi? Mutano. Mwana jo ninye mutano we. Soke tudde tujje embuzi ku ttale. Gasiya mwana. Ono yeewunyiza nnyo bakyamutuma ewaka. Olabye abaana b'ennaku zino. Stupid useless boys. Kavubuka agasirusiru tegalina magezi. Kyomuganja. Balina kimu kugaya ganja yekka. Oli baba takisini agipise, Omanyi obeera okalumamu omenka. Oba toyagala kikutawaanya kyonna. Kaakano tuba tuli awo. How much? What happened? And they promised me to take back that. Onajja akaaba woowe. Maama nfudde bannange nze. Me that I'll be suffering. Ono yayoola Nandi ekigo yagenda akolima. N'amugamba nikonkubya ekigo ojja kukiraba. And then. Kati omukono ogwakuba ogwayoola guzimbagatanye. Gwatandikanga ejjute gubuguumirira gutujulira guseererera guli awo guzimbulukuka. Akaaba kimwana Andi waliwo abantu abatabana maanyi ga kuyoola naye nga bazibu nnyo. Anandi yakoze kino. Straight away. You're moving to the chairman. Tuyinamu awaabira wa chairman kati. Ebyo ebyanandi byatandise okukola batambulirawo. Obulogo babuwawaabira. Omuntu wabeera omulogo babajja muwawaabira kiberenge kikweyimirire. Yes. Kaaka tugenda okudda eno. Bone. I'm coming on. Nzija mukwano. Boni. Gwe kino. Boni. Gwe Bone. Kiki ati? Look at me like this. Lwaki ombugganira bw'otyo? Oddawo. Would I have answered? What is it that you want to say to me? Kikyadala okuŋŋamba. Now all this smartness. Okunyuma kuno kwonna kuddawa. Where are you going? Gw'olaga. I'm going to see a beautiful Ngenda kulaba mukazi owakabi. Because I know you. Tolina mukazi wakabi oli wano olondebereza. All the idiotic. Ogenda mu obwala obukazikazi bwakuno ku kyalo tobina makulu. Impregnate many as possible. Bonnie, if you step out of this compound, you will not. Wofuluma olujja luno todda wano. For me. Tonzigulira. Beera nnyini waka wano gwe taata. Ettaka liryo gwe oyina ekyapa Gasiya. Laba okwerangira. Mother, my foot. Go, you. N'amuvuma ekigambo abadde amuwagaza kiri ekisava n'atolatolako amasavu. Make yourself useful, Bonnie. Idiot. Tugenda maaso. Ewaka si wali mirembe. Egenda maaso. Kaakati munnange ogenda okudda eno ng'akakiiko kabasantebe katudde. Kakasa. Nandi. Chairman. Sure. Chairman. Ono ng'atandika okunyonnyola. Ng'amugamba nti Ssentebe nkubula ekyamazima ni Anandi yatuusiza ku mulamu wange obuzibu. Era Anandi ku ddogo lye n'ebigambo bye yayogera ateeka okuba niyakola ekizibu ekyo ssebo. N'amugamba nti eno mu nnaku bbiri ojja kikutuukako. Wabula bannange Mr. Meme alina ekikyamu oba afaaki. Tukole tuzize ensonga gitunula. Yamugamba nti omuwala oyo yajja n'atukolako effujjo naye bwe baamuyoola ssebo yagamba mu nnaku bbiri bwe ziti agenda kuba akoze ekyajabu. Nazimanyako. Kati defense oyogerawo ki? Kiga. Kali ng'agamba ebintu bino bibadde bijja biyitingana abantu ku kyalo kuno bagenda beekokola omuwala oyo. Omuwala alina empisa etategeerekeka. Omuwala yayisanga omusajja n'okusingawo avuma akuba. Alina embeera etategeerekeka. Anandi ono yeetaaga kulekaani atuuzibwa mu bigambo. Kaakati tugenda okudda eno waliwo eya paakinze asowodde. Aba ali ewo nga kizze.
baby. alina ekintu kyakyagala tekimutawanya nekisaba transport kigwera mu bimwanyi bwe kityo akyagala nnyo nkweni oli otya gyendiba nekati ate ng'onyumye bulala mbadde nkusuba mukwano nkweni banene nkusubwa wenna I want you to do me bad things today. nga mugamba buli kaseera mba njagala onkola ebintu ebibi nnyabula Ndetera nandi. Kale baba. kaakano okudda mu lukiiko lw'ekyalo Anandi bamutumiza ali waka kalifujjo kaliddalu awula ssebo omuntu naalyako kitaawe emmere nga bwamulangira oyo naye taba mwangu kati aba ali wano nga tafuna ssimu ogenda okweregereza nga sisita we yakubye Hello? nkweni munnange Sister, how... nkweni sisita oli otya So finally you remember that you... kati ku nkomerero maze nojjukira nti bakuba essimu Don't even shut me up, sister. tonsirisa Doesn't call me anymore. kuba badde tukyankubira Huh? wangi Sister, you have given birth. tongamba ndi wazadde Sister, happy for you. Congratulations. munnange nkuyozaayoza kakulike Come sing, baby boy. yazadde wa bulenzi You. yazadde bandereya For that matter. Aye, sister. ha I am so happy for you. munnange nsanyuse nnyo kubanga munnange wazadde olwana lwaffe olulenzi olwo laba ekiri wano naye laavu y'omubuyebe mu bufe n'obwosebe bay'amaanyi kati kumbe kino kibalengedde kitokye kati ate ekyobulwe kirengera oba kigambo kwagalana bakizira ewaabwe tebamwaga ddala kumulaba namuwala kani nga mugane weeyisa bubi ne mubirooto otandise okujja I want to open your door for you. I will be there, sister. kani nga muga nzijja mukwano Aye, sister. era nzijja butereevu mu nnaku ntono nnyo nzijja For sure. alina ekyuma I just want kati watule gwe baatumye ogenda okuyita Anandi ogenda okwetegeeza kwendaba siraba side of me. owaayi ebyo si bye bindeese kwine abantu b'ekyalo kiki Call you back. Brian is here. I don't know what to even want to say. kani nga mugamba What is it, Brian? kiki Brian What I'm going to tell you. sisita kyendabe tojja kikkiriza okimanyi On the Lord's side. ono ku luguudo kwennyini leero kwapaakinze You mean you saw Bonnie, olabye bone Miss daughter, Yes. ne muwala wa mmeeme ye your naked eye? Yeah. n'amaaso ge agali obukunya nnyo Yes. Where? obalabye wa eri emmanga baasi ntwalaayo namugana ekiwala ekyo simanyi lwaki kakati abamutwala You to bring you in the meeting. bange ntwale mu meeting y'ekyalo Chairman has sent you. chairman yakusindise ontwale meeting y'ekyalo Good. kyekiriye bagabayo ki Take you in the meeting nkutwala meeting kyokka kyajju kye bamugambye without you. sigenda wootali You hear what I said? I said go and tell the chairman. bagambe nzijja chairman talinda The chairman have sent me to tell you. Eh. chairman aŋambye nkunone Supposed to carry me there. kati nsitula Can use your legs. Your right tambula tugende time. Because you are Nandi has needed. suffered. I have suffered it, mbonyeebonye You wanted. brother. mbonyeebonye They are calling me to that stupid meeting. I'm sure there's fire. wamma engeri gye bampise meeting eno ey'ekisiru kyemanyi waliwo ekitateredde Later. Go inside. ezo ensonga z'oyo bo ne tujja zikolako edda kaakati And me like you are ne gwe bamutumye amutya mukazi mulalu Think it's time to go. Can I give me food? Okay. kaakati no awutu ndowooza ewedde kati awutu bweggwa kwe kumugamba mperekeraako naye ndowooza abanyumye si bya mu kimwanyi beetegereza kaakati bwe batuuka ewoono bayongezaamu endiima tebaatunula nayo yangwa naawe yangwa olinga agenda na kintu ki ow'emitawaana the trouble woman nga bamuyita obudde no bugenderera Must be done this time. And Nandi has become very wicked. bananga Anandi afuuse ekizibu
takyaloga ye kennyini yafuuse eddogo. But cow moves using its back. Mbu waliwo ente gye yaloga ente y'omusajja kati etambuza mugongo. Ona nani mulogo. She bewitched my back. Nange yandoga. Kati ono bamuloga omugongo. Mbu yamala emyezi 7 nga takyawandiika takyayawula. Obudde buwungeri tuba tuli awo ogenda okweregereza. Waliwo ayingiddewo. Ate jjajja w'Egganda yayingidde. Gods of Uganda be bazze. Ekyalo kino ssebo kiriko bajjajja baakyo. Era meeting wetuula ey'abasentebe emisamba we gijja. Ab'emisamba we bajja ate nabo balina Dwells in the spirit of darkness. Jjajja w'Abaganda. The gods of Uganda. Tuba tuli awa. Anandi naye ayingiddewo. Efirimu egenda maaso okuva mu Strange House Production. Elsolage Films nga bulijjo emize nkwereza MK Uganda. Mumpise wano. Anandi. Let's talk as usual. What have I done this time? Kiki enkoze ku luno? So the, Yeekaza. and his family, they are here. Kumbe jjajja Misamba waali. Look at him. Jjajja Misamba talina mbeera gy'atakyusa. In this village, it's Anandi's fault. Even if Buli kintu ekigenda maaso. in their diapers, it Mbu buli ekigenda maaso mu kyalo kino kizibu ekiba kigudde kyonna era Anandi yaba akirese. Buli kintu kyonna ekitali kirungi ekigudde ku kyalo Anandi gwe beekokola. Ke babeere baana nga bakyamye mu dayipa zaabwe pampa era Anandi yabireese. Gods of this kingdom. Emisamba gy'Obwakabaka You. To deal with your wickedness. gintumye okujja okulabika ndi gwe tukwasaganya obulogo bwobu. To appear to the shrines of this kingdom. Twagala obe ng'ojja ku ssabo ery'omisambwa egy'obujjajja mu Bwakabaka buno. To appear Tugenda okuleka ntukolako omukago okulayira out of this village and never to return. Bamugambye ajja alayire ku mbogo. Balinayo embogo. Bw'olayira ku mbogo that and ne balaba oba is not responsible for all your stupidity. I will go to that stupid shrine. yagamba nja kujja mu ssabo lyamu eryo ery'ekisiru Gasiya. Every time you accuse Anandi did this, Buli kimu kaseera nze gwe mugenda maaso muwoza Anandi yakoze kino Anandi yakoze kiri. nothing to do with whatever is. Yabagamba kyonna kye mwagala okukola nja kujja nkikola obakakasa ndi sinze alina obuzibu nammwe. I am tired of you for including you, the priestess. Mwena mwantama kabeere gwe nnyabo nagundi gwe I'm telling you, namukongozi. I will be here wherever you want me to go to the shrine. Omukyalo ono namukongozi bw'ajja bamuwa ekitiibwa. Naye ku ngeri Anandi gye yagenda maaso n'obajoogamu n'abayisaamu amaaso n'ababoggolera. Doing right now. I'm so tired. Look at this. Munkooyeza Gasiya. Ate mmema Anandi bw'ajja tayogera kuba amumanyi. Munnange omanye ekyaddirira Mary. nga tujja tuddako ate mu bameerimeere. Mary. Queen Mother. Kati sseba Anandi we yaveeyo yakeera ena gye yasooka The alina omulogo we Virgin Sin. kati ng'ajja wa Queen Mother. Goddess of all the seas. I salute. God Mother owa Mary Mary. Speak Era nga Mary Mary gwe musambu ogwakyo gwa nnyanja. Yogera tomorrow. enkya Being summoned at the village. ntumiddwa okugenda ku Village Square My kingdom's oath. okulayika nti ndayira mu ssabo ery'Obwakabaka I want to die. nti sirina kibi kyonna kye nkoze naye wanaabaawo ekikakasa nakola ekibi ngenda ffa. Queen. Kubaawo olayirira mu ssabo eryo ne weegaana ekyo kye wakola ofa bufi. Kati agamba saagala kufa. Lord. Njagala wabeewo amaanyi agankuuma okuva mu bakama bange mmwe aba Mary Mary. Queen Mother. Ekyalo kirina Gods of Uganda ate Anandi alina Mary Mary. Plus the all gods of Mary will never allow their child. Okusinziira ku mbeera ey'omumbejja gy'alimu bagamba Obwakabaka obwa Mary Mary n'amaanyi gonna agabutuddemu tebalireka mumbejja waabwe ono gwe beenyumiriza bw'atyo okutuukibwako obuzibu bwonna.
Mary Mary. Mary Mary. Bano ba Mary Mary. Tugenda maaso. Munnange. Oluvannyuma obwa firimu nga bw'obumanyi olunaku lwakya. Olunaku lwakya bannaffe ne batambula baasi yingira. You go back and remove your shoe. Gwe genda ozendi engatto zo omala gayingize engatto mu ssabo. Oyingize engatto mu ssabo obadde ki? Sit on Bogo. Ne bamutuuza ku mbogo. Bamuga atuula ku mbogo. Oh, the chief priestess of the gods of Uganda. In the pot. Anita Kamikaze. Original names. Efuli begena. Gods of Uganda. Ha ne bayita ab'Uganda. Gods of Uganda. Ate ab'Uganda balala. Gods of Uganda. Gods of Uganda. Gods of Uganda. Gods of Uganda. Ono ali maziga alumwa. Tough. Kalinga mugakwata. To the gods of Uganda. Twaga olayire mu misambwa ejja Uganda. Thing to do. Nti tolina kibi kye wali okoze omuwala ono ali mu bulumi. And if the gods of Uganda find you guilty, singa emisambwa gya Uganda gikuzuula ni olina omusango instantly ojja kukinyonnyola. I, Nze Nandi, Anandi swear on this so-called staff ndayira ku kino kyonna kikiri Gasiya Buloolo that if I have anything to do with the senga mbanna kye nakola omukazi ono this so-called god, bino Gasiya wammwe emisambwa la Gasiya like me, mbugintuge. Eri meme alinda nabono wagwe eri ekigwa anaatera okubimba ejjovu. gods of Meme Ganda, Ganda, gods of Uganda. Ganda, Ganda. naye nga teyeegoga. to die instantly. Bagambye mba n'ekizibu ngi The gods will punish you. Punish me for what? kati mwandeetedde ki okumalira obudde. Waste my time Yalina gye yayise n'ayambala zi and then dogo proof. start that. Oyo Gasiya mwe kadde muwoza simanyi biki lina essabo mulijje nawo. Bwe mba temulina byakola gwe nsanye babubazi kuluma oyo tawaanya bantu. Rotting your stupid hand. It will punish no one. It will. Temulina gwe mugenda kubonereza. Next time, if any of N'akyankala nnyanja bakuba n'emisambwa bannange. Oyo gwe bayita Nandi. Kamanyiro, idiot. Mundeetako akamanyiro Gasiya oddangayo. Efirimu egenda mu maaso. Ebbanga lijja lyetooloola. Ogenda okudda eno. Waliwo ogutagwa. Waliwo ogutagwa. Yamusanga luli ne mwannyina n'amuleka tamwagalira ddala oba lwaki? Taata gya nnyamba ekikyani agoba. Nvira. Meme. Meme ng'omuntu yenkana ne meme yennyini. For your family, you will tell that useless thing you are. Gamba ekyo kinnankani Gasiyawo. My brother. Ave ku muganda wange. You collect your bones and go back. Pakira magumba go geti kugazze gy'ogajje. Meme, And if you come back, Wodda wano. we'll see for you. Ojja okundaba akanfaamu. I will go bad. Warn that stupid daughter you Nja kgenda naye labula oguntu gwogwo. near my brother, Meme. If I see her anywhere near my brother, Wenziramu omula kumpi ne muganda we jakku. Gwe. Meme. we'll come back. Towera wadde olugalwa lwa kibooko weereegaleega. Can you go back? Genda eri. Omuntu yajjirwa enkanamu. Omuntu yajjirwa ekizibu.
Kakati no munnange oluvannyuma gwe bagobye yuno Mariamu nawe. gwe Maria Obadde kime. ha abenkwacyo bamuguddemu ate bwe gabeerako bamusomesa oba omanyi okusomesa Okay, nzale bonjifunye. munveeko gwe storage Mbuchi. leka naawe Ni. lwaki mwana weeragalaga bw'otyo What? I go show you fire. nze nja balaga omuliro Otisaba. olagaani omuliro fe abalina omuliro The next time you try doing gwe temutemu kunsumba omuwe kyowo kiddemu ekikola ojja kundaba muneegendereze nze nalina omulenzi wa mundeke nsindika ate nsindika nkya musayi Kina kadali kona. gwa newonoobigula byonoonya nze mbirina Ayanyo. ayingire laba Kadole yanyo ne. Tujja kayiriza. wabula yo enkwa kyeyina talanta bwebeerako oba oyiiya nnyo kaakati munnange I want ono ng'abaako omuwala gwagwako muwala wuno namala Meme's daughter. kati ng'amugamba omanyi muganda wange alemedde ku muwala wa mmeeme kati muganda wange mumanyi My best. I tried walaba omuwala anyirira amwegomba my brother. But kati mbadde njagala gwe gwe mba nseetingayo ofube okulaba nga kwana bw'atakwana gwe mukwane ebirowoozo bye tubikyuse bive ku mwala wa mmeeme bidde ku ggwe in my brother's life. ekyo kikole ng'okimanyi oli ku kicuba era ngenda kusasula Nonsense they call love. I want it. ekyo kyentandisa okulaba nti simanyi bali mu gasiya gw'oyita omukwano sibyagalira ddala Something. The only annange to be part of my brother's life and push the other woman away from him. It's going to be easy. Don't worry about that. akalimu katono nnyo ojja kakola Once the deal is done. Do you have a deal? era kasitomala mumujjako That's my girl. basi munange nga beeteesa efirimu egenda maaso kakano I think Anandi is old enough. kati ono watuuza ano kitayi nga mugomanyi taata anandi oyo akuze She has to be in marriage. alina mukufumba bamuwase ayagala bamugobe ewaka tuba tuli wano Hello, beautiful. kiki nnyabo gyebale kumbe Nice to meet you again. sanyusa okuddamu okulaba Have we met before? twasisinkana koko Honey, excuse me. weerabidde ku show okumukaaga taata kasite ebigambo ebyabavubuka byatandika n'avaawo mwana ono ajja okunkuba ebigambo ye n'akwata gama we n'avaawo You remember? weerabidde ali ku kalina paabu You Do you come from this village? soka olindeko kati omanyi don't? omanyi bo nendooza bimukubako neyeerabira basinkanye twanyumya nnyo munnange Mara? kwenigwani kwenze amara keka amara kawala kakafeero Somewhere. era ng'agamba Meet next time. noza tunasinkana muli omulala mbadde mpitawo ngenda muzeeyi You may visit anytime you feel wanted. kati nga muganda ffe situna buzibu waffe twaniriza abagenyi okyala buli kaseera weyagalira Hi. kakati Thing. nkulaba olaba This thing. kiki What a beautiful woman. Look at omulabye omuwala omulungi tamanyi bino buwala bwa mmeeme olaba kye bayita embooko Time you speak. ate abantu abamu munaye bakola ebintu lwa group influence No, this time. kali ono sisita we just imagine her as your girlfriend. You're not one. kati nga mugamba gwe sooka otebereze ku mwalo we ng'afuuse girlfriend wo She's better than Maria. kyogamba asinga mariamu amusinga In fact, she's abigirana bulungi let us koona wano back. That is bulijjo tebalina kuteesaganya omanyi weegenderezanga nnyo omuntu akusindika olw'enkuba you more. You are my sister. n'ekikopo n'akyeyanza Go to my
Mpa amata gange. I'll put my milk down. Nja kuwamu kafumitu. Wonjagalira oyo siriddamu kukyawa. Era tujja kubeera ba Luganda abasanyufu ennyo. I love you. Nkwagala brother kwe nange nkwagala. Weebala otuta. Run away with my milk. Eh? Ha. Because you are happy for me and you are taking my milk away. Kati nga mugasi kutegeero ngamba onsanyukiddeko nene amata gange ogaliddewo. Aha, banna. Bangendeyo kati. Nange. Efirimu egenda maaso. Kakati munange oluvannyuma ogenda okwetegereza Anandi ng'akwata kubo kujja. Gwe storage ng'ajja kusinkana n'abavubuka b'enkwakyo. See the general. Nyakulaba general. Oba tebalina madaala bo be ba general ono yaani kati Lieutenant Kano oba oli awo. I have an appointment with. Nina appointment naye. Indo. General Mulaba. Did you see that I'm busy? Why are you calling me? You have a guest. What is that? Who's your guest? Oh, Anandi. Yes, how are you? Kanigaso kamugamba Nandi ye gwoli otya? So much for business. Kanigamba kyekiriwo? My enemy. Kanigamba I want you to rape a girl. nina omulimu gwe njagala mu nkolere gwa kulepinga muwala. Oba mulepinga taimuzi mirundi gyonna mwe mumanyi. Just trust me. Ekyo neesiga. Give me the deal. Ate omulimu ogulimu essanyu oguvangako. My boys. Get Abeine Lincoln original names. what? Deal? Deal. Ekitundu kati ekitundu ng'omulimu guwedde. That's very little. Nenga butono. What we are Lwakuba bupya. going on. Anyway, thank you. We are Ekyo kawedde akalimu tujja kakola. Efirimu egenda maaso Abeine Lincoln original names is the general. Anandi movie production egenda maaso. Wetujja okutandikira ekitundu ekyokubiri. Esooka yo bwetu begenze nagambye abadde Yunusa Chan ng'akuweereza nga Anandi Elsinaje Musa ng'akuweereza nga Boni wamu ne Kirabo Mariam ng'akuweereza nga Mariam Semakono Edward nga taata Nyanzidewo Gracia ng'akuweereza nga Meme. Tugenda tutandika ekitundu ekyokubiri naye nagambye Paludo Movies ku Kiwanda Express nga bulijjo eminze nkuweereza abankuumire.